It is the final channel B in the know. Olunaku olwajjo wabadde wamawulire agatambula nga galaga nti General Eli Tumwine afudde. Ninesanya okutegeeza nti General Eli Tumwine mulamu bulungi nnyo okusinziira ku mikutu gye egy'empuliziganya, that is Twitter, Facebook. Alaga nti mulamu gyali era neyeewuunya Abanayuganda eddembe lye yalwanirira n'aluzinga n'eriiso lye okubeera nga ebaamubise Abanayuganda ku social media bangi nnyo baajaganyizza okufaako. N'agamba yiyi nayiwawo omubiri n'embeera nga nsobola okulwanirira eddembe eryo ly'okozesa ng'okunjagaliza okufa. Era n'avaayo n'alabula n'agamba, si kirungi nnyo okubeera nga mubika abantu, era bwe kiri si kirungi nnyo. So, General Eli Tumwine akyaliyo mulamu. Ezo rumors ezogamba nti afudde teziriiyo, si ntuufu. Kale, mawulire amala nga tweyongerayo. Bobi Wine aina app gye yaleese. Yagitongozza, bagiyita YouVote. App eyo mwegenda kuuma engeri gye bayinza okubbamu akalulu ke. Omanyi, amateeka gakkiriza buli kibiina okukola tali ssente yaakyo. Buli kibiina kisobola okukola tali ssente yaakyo okubala akalulu kaakyo. Wabula ate amateeka ago tegakkiriza tali ssente eyo kulangirira bivudde mu kulonda. Ebiva mu kulonda biva mu Electoral Commission. Naye tali ssente n'esobola okuyambako oba agikoze. Nti esobola okuyambako n'obeera nga osobola okuwakana n'ogamba awo banzibye nze yawangudde. So bwe mugenda mu kkooti nga mumanyi emisango gy'okulonda, ne mubeera nga musobola okukozesa ekintu ekyo ng'obujulizi. Tali ssente yammwe. Wabula obuzibu obaddewo mu 2016 tali ssente ya FDC, poliisi yagisalako n'ebeera nga yatwala kompyuta na biki byonna byonna bye baali bakozesa. So Bobi Wine ku mulundi guno avuddeyo n'akola tali ssente mu Google Cloud. Avuddeyo n'akola Google Center mu Google Cloud. Google Cloud ntegeeza ki? Ebintu bisebingibwa mu bbanga. Tewaliwo office ya kulumba, tewaliwo ki. Keka kodyo ye kaleese mu new generation eno. Kubanga mujjukira office za NUP nga tugenda okwewandiisa, nga bagenda okwewandiisa kuba president, zaalumbibwa ebintu ebimu ne bitwalibwa, mwe bagambira nti n'emikono egimu gyali gitwaliddwa. Ndowooza olw'ensonga eyo, Bobi Wine yavuddeyo n'akola tali ssente eyo nga yaku app. Kitegeeza w'okwata essimu ng'eriko akantu ako, ng'eriko app eyo, abantu bangi babeera nabyo, so tewaliiwo gw'oyinza kugamba mbu nno ntutte wano ntutte wano. Ndowooza kikozesa ng'obujulizi senga ye alowooza nti nno abbiddwa, alabeere ng'asobola okubalansinga. Electoral Commission byerangiridde ne tali ssente ye byene ebeefunye. Yeyo development empya eri mu NUP. Yeyo tali ssente. Wabula ebiseera ebisinga bwe tuba tugenda mu kulonda, poliisi oba gavumenti state ejjako intaneti. Naye ekyo nakyo yagambye yakinogedde eddagala asobola okukola bulungi nnyo wadde tekuli intaneti, app eyo esobola okufuna engeri gy'ekonekitingamu n'amasimu gaabwe. Ndowooza kye nnyinza okugamba ekyo. Kye nnyinza okugamba bwekityo bwe bakikoze. So mugende mulonde. Bobi Wine ye amaze tukakasa mbunno ku mulundi guno ajja kuuma akalulu ke mu ngeri empya. Engeri eyo nno si mbi, kubanga Electoral Commission wenna erangirira ng'oggyayo ebintu by'okutali ssente yo ng'ogamba wano nze nafunye weziti ate eno mumpadde weziti. It is the final channel B in the know. Ndowooza bino ebyatali ssente kambirekaawo, mwegendereze engeri eyo gye kitambuddemu. It is the final channel B in the know. Kuuma eddembe, beera n'obuvunaanyizibwa, beera munnayuganda alina obuvunaanyizibwa. Obuvunaanyizibwa obusooka gy'oli kwe kulonda. Lwakuna lwa wiiki ejja kujja kuba kulonda bannaaye. Mugende mulonde. It is the final channel B in the know. I'm out. Otoba nnyo nayo ojja kukikuba, ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya. Nanti kiba kirooto kye mba kugamba nti ky'olaba ng'ekirooto can come to reality. Castle and Melacol, you were granted the victory. Ky'olaba ng'ekirooto can come to reality. Castle and Melacol, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira, nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango. Ono mwana yali mugeto, nakubaka goma paka weka kwata yo. Omu wanda kati yali mu parlamenta atesa mbuza nyoyo.
obichagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yero echiriba ya kwasevi ne supermarket yolizikola chola wange chino talk and come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko You were granted the victory. Chola bange chino talk and come to reality. Bajana kuito mularu. Kastole melako. Naele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudoke na tambu lirapita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula we kubelireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Mida minda da oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola te ya tiri ya bandube Wachidio kufira kudyute Ostradia wakadonda Teye kala kasa Kanaka imba kako single mother to bana bana bajaja mwe bale kulera basukuru abasomesa mwe bale kusomesa kwanga abafuza abateli andamane batesesa abantu bye babatuma banadini abantu liowe myoyo mwe mtu yambo tukirize biroto bino anti chola wange chino talk and come to reality olimu wanguzi kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chino talk and come to reality. Oruna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko mai. Kijinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kana kayimba kakokwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Luliboro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambo mkumingiriza no wekanya Bwendi kata kata matwensi ne ngonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chola wange chino talk and come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba You were granted the victory Esebe kule mye Chola wange chino talk and come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netu chikuba Baby, salute baby. The way you shake your asseti. Just like I cannot tolerate it. Come home, taste my spaghetti. Just like salute. Just the way you shake your asseti. Just like I cannot tolerate it. Come home, taste my spaghetti. Salute baby. Bole la rele kizen kasuka. Zije samo na masati. Kumaiki kafolo nanti yenzaliko. Kamuze yingawa handi sheki Nyenye samwe yo buti sheki Botambola zendawa afikweki Mochifuwa chondawa mumiriki sheki Saluveti You make me salivate Ono pambisa government Mimuchintu zonzi sevintu Baby, salute baby. The way you shake your asseti. I cannot tolerate it. Come home, taste my spaghetti. Salute. The way you shake your asseti. I cannot tolerate it. Come home, taste my spaghetti. Saluveti. Owo manga sukari. Oya kanga gweva kumakenali. In fact, yon fumbanga fotali. Saluveti. Kabion foda sekali Ningiza bolingiza nemo kamoli Nteka mchivu gacho wagova choni Ngude mundaji Omotimo nkotambushi Oyenda kunkala kata boyi negalo Vale kewa za nyeko
Zakena, baby Salovetti, Amma yo Zakena, the way you check your asseti, yo Zakena, I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti, yo Zakena, Salovetti, Amma yo Zakena, the way you check your asseti, yo Zakena, I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. Salovetti, wole la rele kezen kasuka. Zidje samona masati, kuma ikika folo nanti yenzaliko. Kamoze yingawa handi sheki, nyenye samwe yoboti sheki. Wotambola nzendawa afikweki, mojifuwa chondawa momereki sheki. Salovetti, you make me salaiveti. Ono pambisa gavumenti, nemo chintu zonsi sevintu. Yo Zakena, baby Salovetti, Amma yo Zakena, the way you check your asseti. Yo Zakena, I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. Yo Zakena, Salovetti, Amma yo Zakena, the way you check your asseti. Yo Zakena, I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. Yo Zakena, baby Salovetti, Amma yo Zakena, the way you check your asseti. Yo Zakena, I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. Yo Zakena, Salovetti, Amma yo Zakena, the way you check your asseti. Yo Zakena, I cannot tolerate it. Come home, test my spaghetti. It is the final channel being the no. I'm out.